Njagala okuweereza okwebaza kwange okusookera ddala eri omukulembeze w'eggwanga, Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, olw'obutandisappointinga, olw'okuba olw'okuteekayo nnyo okufaayo kwe eri Tamale Mirundi mu kiseera kino kyabeeredde omulwadde. Pulezidenti abadde takola yekka, abadde akola ne General Nalweyiso, General Muhoozi, abadde akola ne controller omukyala Jane Balekye, ate era abadde akola ne Office of the Prime Minister. Nze ogwange gubadde gwakumakinga sure nti nno information etuuka mu ezo offices zonna. Mbadde nkola n'omwami gwe bayita Farouk Kirunda okulaba nti nno tuteekawo ekifaananyi ekirungi eky'omukulembeze w'eggwanga n'abantu be n'emikwano gye n'Abannayuganda. Nkimanyi nti Tamale Mirundi si yasoose ate si yajja okusemba, naye oluusi omuntu asiima, famire esiimye nti Tamale Mirundi omukulu amulaze omukwano ogubadde gusuubirwa. Kyali mpisizza bubi nnyo, kubanga ffe emirimu egyaffe girimu okwagalwa n'okukyayibwa, newankubadde tukyogera nga bwe kibeera, naye nazuukuse nga ndi musanyufu era neyanziza nnyo abakulu abo, beebalire ddala. Ate temulekera awo, kubanga Mirundi alina famire. Mirundi akayanye n'ensi eno. Mirundi yasooka okukyusa mentality z'Abannayuganda, eyatandika ekintu kino ekyokulaba nti abasinga babadde bakikola. Nasooka kufiirwa muganda wange Isima, kuba nze namujja e Sweden. Isima era naye yayigira ku Mirundi, kati ate era ne Mirundi anziruseeko, naye ndi mugumu lwa nsonga nti emirimu gyabwe bagituukiriza. Tamale Mirundi ayinza okwebaka awo, naye Tamale Mirundi waali muyinza omutwala e Masaka, naye mbasuubiza nti Mirundi ajja kusigalawo, kubanga teri mirundi mulala asobola kufunika. So n'olwekyo kamalirize nga mbeebaza. John, abaana mwenna mwebale nnyo obutanswaza. Gilbert, Gilbert ye musawo, tubadde tukolagana ffenna, annyonnyola buli kamu taata we kabadde ayitamu. Then ne neeyongera okusaba nti bannamawulire abalina ebibooziboozi, kino kiri aa omugenzi tumuwe respect, kubanga ajjanjabiddwa famire ye yonna. Export TV to the world.